Embeera bw'etyo ebadde akawungeezi k'eggulo oluvannyuma lw'abagambibwa okubeera abayeekera ba ADF okulumba emmotoka yabaddemu abalambuzi ne babatta wamu ne dereeva waabwe n'oluvannyuma emmotoka ne bagiteekera omuliro. Kitegeerekese nti abalambuzi abattiddwa kuliko munnansi wa Bungereza, owa South Africa ne munnayuganda eyabadde abavuga. Mu kiwandiiko kyafulumizza, omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni avumiridde obulumbaganyi buno wabula n'alagira ebitongole by'ebyokwerinda okwongera amaanyi mu bukessi naddala eky'amagye n'ekyabakuuma ebisolo by'omu nsiko. Tusobodde okutuukako mu kifo awakoledde obulumbaganyi buno ku luguudo olugenda ku lekkatwe era tusanze ab'ebyokwerinda baliko bye beekebejja. Motoka eno ey'ekika kya Land Cruiser eya kampuni ya Gorillas Wildlife Safaris ye yayidde ebitagambika. Tulabye n'ebituli by'amasasi mu motoka eno ebyoleka nti abaagibaddemu baasoose kukubwamu masasi. Modesto Masereka y'omu ku baasoose mu kifo kino era tutegeezezza nga bwe yatuusenga ku mirambo ebiri kwa kuba amaaso so ng'omulala yabadde akyali mu motoka abengeya. Hali abantu babeera bali ahansi mwiraguvu aba ali omu n'omujungu ali omu n'omu matoka harimu omu aba ali owakwera omujungu. Ahanohondoliza zibere saha 12 dakika 24. Ono naye yakubidde ssente bw'eggombolola ya Katwe Kabatooro Town Council John Bosco ku Kananura eyayisaaba ebyokwerinda. And I was trying to ask him, was it a short circuit that could have caused the burning of the vehicle? Or do we suspect a rebel attack? Then he wasn't sure to establish what could have occurred. Then after receiving his call, I called the police in Katwe Kabatooro Police Division. Obulumbaganyi buno amagye gabutadde ku bayeekera ba ADF. ADF egezezzaako okukola obulumbaganyi munda mu Uganda ng'eyagala etujje ku mulamwa ogw'okubayigga munda mu Congo. Wabula tujja kweyongera okubateeka ku nninga, tujja kweyongera okubateekako akazito mpaka nga baweddeyo mu Congo. Tubuuzizza omwogezi w'amagye g'eggwanga Brigade ya Felix Kulaije w'abayeekera bano gye baavudde ate nga amagye gazze gakakasa nti gongedde okubafuutiza. Abatujju bano baavudde munda mu Congo kinajjukirwa nti wiiki eri ennyonyi zaffe zaabalumba munda mu Congo gye baddukidde ne bazibakola bubi nnyo era mu nnaku sizaawala nja kuba nfunye ebyavaayo bameka abaafa era mulimu baduumizi ki. Alina essuubi nti bwekatagiriya we lunaazibira olunaku olwaleero oba enkya bajja kuba balina we batuuse mu kufuuza abakambwe bano. Nina essuubi nti bwe bunaazibira leero oba okukesa enkya tujja kufuna amawulire amalungi. Ono agumizza bannayuganda mpozi n'abalambuzi ng'ebyaguddewo bwe bitalina kubeeraliikiriza. Oli abadde agenda e Masaka n'afuna akabenje omulala kikugaana okugenda wenyamira olwono afudde naye ate olugendo n'ogenda mu maaso. Yes, kano kaabaddewo abatujju baakozesezza akakisa kano naye tekitegeeza nti Uganda si ntebenkevu. Mu kiseera kino amagye ga UPDF n'ab'ebyokwerinda bakuma ebisolo by'omu nsiko batuula mu nkiiko ez'enjawulo okulaba engeri y'okufufuggazaamu abaakoze kino. Division Commander, Mountain Division Geno Dikolu atuuse ku katundu ako era agenda kutuula ne director, executive director wa Life Authority balabe ate wa wali emiwaatwa. Okusinziira ku magye aga UPDF buno tebwabadde bunafu okuva eri ebitongole by'ebyokwerinda era ng'omwogezi w'amagye ga UPDF Brigadier General Felix Kulaije alabudde naddala bannayuganda bali ku nsalo eyawula eggwanga erya Uganda ne Congo okwongeramu ku nsonga z'okubeera obulindaala okwewala abakyama okuva ku nsalo eri okudda eno okuleetawo emirerembe mu ggwanga. Ali Mivule, NTV, Akawungeezi.